Mugobe mwezo, muzigobe. Goba, goba, gobe, chini chigwana wala. Kuba, kuba, mukwatama inja, kuba. Sembe rolave pulesa kupulesa. Mojia kakasa. Abana angaba kubesimu babu zaisami. Bobi Wine ngatana vayo tuyamba gatulaja na government batu okubisiza ko bwe kubisiza bifananyi basindise wano bubukedde butukoledde kama ulile batutaddeke ekintu ekibinti twetunda kati baba no mutaddewo pulesa government yino sami tugenda kola chi abana ngamagamba mumpaba kulilamba wa magezi bazenti ye mukole kino pulesa kupulesa government yoli kubana abaffe mukwata muli kubana abaffe betuleta mukwata temwagala batuke wa president president eno mulimu abana bagukoza abana bagumu abana bayimiride baba kwatide ku nkona baba gaye mujje we bigambo Nigeria ababo ro mukaga bagwawo abaffe twakajjamu bujja abaluadde n'abakadde Museveni ababo bosindisa abaina ne masike za yero abavudde kwembase Ngabulijo sente balia, nevi motoka vyabwe. Era wade bako meza wevi gambo. Aluwasani. Baba kuati deku nkona. Bago bie mbwa. Muna Uganda sebo yeyo government ya Museveni te baba limba. Tye sobo lochima ya domuntu wechi tundu. Tulibako wechigeze wala. Abana bako u. Bana mwe mugume, mugenda kuvayo. Temuri ya munsi ya mweru kwe na government kubama nyira kutuka tunda bibumba bya mwe na sigo. Ngabu lijote bayamba nga tetunda situka. Koma omu party 2. Abanejeri abazana bikola mune se bigamba mutu siri walirako laba moto kwa Nigeria zinaliso tuwa